Omusumba Pastor Jackson Ssenyonga afudde essanyu anti mutabani we agenda kubanga awasa fiance we mu butongole hinge ennaku z'omwezi abiri mu lumu Agasti. Imbaniriza huwano ku at ese kasubire hinti muli bulungi abagalwa kasubire na jonna ajje mukwasako engala te egitambulira ddala bulungi nnyo. Amanyaze ese eranga wano ku at ese ukwoli. Omusumba Pastor Jackson Ssenyonga yakowodde abantu bonna okubanga te bamweyungako wali eri ku kanisa eya Christian Life Church Bombo Road Makerere Kavule okubanga hajaguza obanga ate afumbiza omwana we mutabani we omuyeka gwaina Josh Ssenyonga inga agenda okubanga te hakwasa omukyala we oba fiance we gwabadde amazina ye akabanga onunu ya mupropozinga emabegaka oka video nge mukalaba awo namusaba obufumbo mbutongole wali mu kanisa inga ali ku service ye ijaberako ya awakening ate bwato namusaba mbi obufumbo n'omwana naye nakkiriza so agenda kubanga hamutekako empeta hinga ennaku z'omwezi abiri mu lumu Agasti era bannage temusubwa ono agambye nti ate bigenda kubanga bibeera live ku social media platforms eza Top TV era temubanga ate musubwa tujja kubanga tujiba tusako ebbaga mu bujjuvu bwayo wonna buli kimu kyonna inga wekinatambula ate katubagalize bambi obufumbo obulungi nze kambalekereka video ate munage kabanyumire tewera biro kubanga likinga ate bw'otoleke ne ka comment once awo tubagaliza ate munange obufumbo obulungi bwabagenda okubanga bayingira obufumbo obulimu Mukama Katonda atera hajye buva nejye buda kirungi n'ofuna omuntu oyo gwe yagala mu mutima gwo ebirowoozo byonna ko byasibira amanyasi gadenze esetosinkane mu video yange nabezeeko bye bye.